Omukulembeze wa Uganda Generali Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa alonze munnabyabufuzi ku ludda oluvuganya gavumenti Shifula Lukwago nga memba kakiiko ka Uganda kalondoole eddembe ly'obuntu. Shifula Lukwago mu kulonda okuyise ye yakwatira ekibiina kya Democratic Party bendera ku kifo ky'ombaka Parliament owaka Wempe North ekyawangulwa munnannuupu Muhammad Segirinya. Mukalulu kwa mwaka 2016 Shifula Lukwago yesimbawo ku kifo ky'ombaka Parliament omukyala owa district ye Kampala ku kadi y'oludda oluvuganya naye n'awangulwa. President Yoweri Kaguta Museveni era alonze Crispin Kaheru yayatiikirira ennyo mu kulwanirira okulonda okw'amazima n'obwenkanya ebiseera byonna ng'aline mu bitongole eby'obwannakyewa naddala ekya Citizens Coalition for Electoral Democracy in Uganda SEDU ng'omukwanaganya w'emirimu ku lukiiko olwo olulwanirira eddembe ly'obuntu. Mumbera ye mwami Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa era alonze yali minister w'empisa n'obuntu bulamu mu kisanja ekiwedde Reverend Father Simon Lokodo nga memba kakiiko kano akalwanirira eddembe ly'obuntu. Kuna agaseka tuheire Jacqueline nga naye memba w'akakiiko kano akagenda okulemberwa Mariam Wangadia eyali omumyuka wa kaliiso liiso wa gavumenti. Omukulembeze wa Uganda era gwe yalonda gye buvuddeko nga nnyini ntebe w'akakiiko ak'eddembe ly'omuntu omujja okudda mu bigere by'omugenzi Medi Sozikagwa eyafa ekibwatukira. Bano bonna abalondeddwa baakulabikako mu kakiiko ka Paalamenti akakuba ttooki mu bakulu mukulembeze wa Uganda bawadde obukulu. Okukubwamu ttooki ku lwokusatu olwa ssabbiiti eno mu Paalamenti okusinziira ku bbaluwa etereddwako omukono kalaani wa Paalamenti Adolf Mwesigye eyisa ababaka bammemba ne bammemba ab'akakiiko kano. Shifula Lukwago agambye nti musanyufu kubanga emirimu gy'agenda okukola mu kifo kye yalondeddwamu gye yasoma. Sinasoma mateeka ate nga na specializing on human rights, so given an opportunity to serve the Ugandans ndowooza nti si kibi okubeera nti nina kusavinga eggwanga lyange kubanga lye nasomerera. Crispin Kaheru agambye nti wakozesa omukululo gwe mu kulwanirira eddembe ly'obuntu okukola emirimu mu kifo kyalondeddwamu. Nyanirizo obwesigwa obunteereddwamu okubeera omu ku abo abasobola okutuula mu kifo kino era ngenda kukirowoozaako n'obwegendereza obw'amaanyi nga neesigama ku mukululo gwange mu kulwanirira eddembe ly'obuntu. Ntegeera bulungi obuzito obw'omulimu mu kutereeza eddembe ly'abantu mu nsi yaffe. Nkakasa nti akakiiko nga Uganda Human Rights Commission kayina obuvunaanyizibwa obw'amaanyi ennyo mu kutuukiriza omulimu guno naddala mu kiseera kino mwe tuli. Omwogezi w'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Democratic Party Okolele Enoka Opio bw'atuukiriddwa okutangaza ku nsonga ya Shifula Lukwago abadde amanyiddwa ennyo nti mu NDP okugenda okukolera mu gavumenti eya mwami Yoweri Museveni agambye nti ono si mmemba wa kibiina kyabwe nti yagenda dda mu National Unity Platform. Oyo Shifula yagenda dda mu NUP ekyali wa NDP kubeera spokesperson wa NUP yasobola okuddamu ekibuuzo ekyo. Sina komenti gye mpa kubanga Shifula wa NUP. Ye Joero Senyonyo omwogezi w'ekibiina ekya NUPU agambye nti bannankyukakyuka bangi abeegasse ku gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa nga n'olwekyo si Shifula Lukwago si yasoose, n'agamba nti mwami Museveni okuwaaba oludda oluvuganya gavumenti ebifo kitegeeza nti babadde bakolagana naye okumala akabanga. Agamba nti yaa bimulemye atufuga bubi naki natandika atokola naye oboolyawo natandika n'okumuwana nti aya asinga amagezi nga bwe kikamya bye yali ayogera nati. So ne bannaffe abamu wekityo kiri tubadde tubalaba ebbanga lino lyonna nga bali ku mulamwa nga bwe tukimanyi naye bwe bati bwe basazeewo buli omu munnange era bino ebintu oli kuguma kutala afiya n'ogamba nti yaa kannemereko kasigale ku mulamwa. Otherwise of course abamu bapondoka ne batuvaako nga bannankyukakyuka naye tusigala tutambula. Ebyongo bitadde ku mabbali akakiiko ka Setteesezo wa Uganda akakuba ttooki n'okusunsula abo omukulu baba awadde obukulu kaddamu okutuula enkya ya leero kasunsule bannamateeka omukulembeze wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni be yalonda mu bifo ebyobulamuzi okuli abakooti ejulirwamu wamu n'abakooti enkulu. Bano kuliko abalamuzi ba kooti ejulirwamu okuli Eva Kavumaluswata eyasumusiddwa okuva mu kooti enkulu n'asindikibwa mu kooti eyo ejulirwamu. Omulala yeku
Christopher Gashirabake eyabadde omumyuka wa Ssaabalungamya wa government mu byamateeka ngono kaakano omukulembeze wa Uganda yamulonze naye abeera omulamuzi mu kkooti ejulirwamu. Abalamuzi abalala abalondeddwa basindikiddwa mu kkooti enkulu nga nabo bano era bagenda kubwa mu tooki akakiiko kano nga bano kuliko Kyemutai Tom, Lawrence Tweyanze, Wagona Vincent, Alice Komuhanji ne Nakachwa Florence. Akakiiko ka parliament kana akakuba tooki mu abo omukulu baabalonze kagenda kutuula nkya ya leero. Obunkenke obutayogerekeka buzzeemu okweyoleka mu bitundu eby'Emasaka n'emirirano. Abantu abalala batemuddwa abo abeeyita ab'ebijambiya mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebikirawo. Bibadde biwoobe miranga na kwazirana ku kyalo Ssekaala mu ggombolola y'e Kingo nga kino ekyalo kyakagattibwa ku Masaka City. Abatuuze bagudde ku mirambo gya bannaabwe basatu nga batemeddwatemeddwa ab'ebijambiya mu kiro ekikeesezza olwaleero. Ku kyalo ky'e Ssekaala ab'ebijambiya batemyetemyeko abatuuze babiri, ate ekirala ekiriraanye mitaazi nga bibiri batemyeko ne batta omutuuze omu. Abatemeddwa ne battibwa kuliko omutuuze ayitibwa Kizza Nswa atemera myaka nga ataano egy'obukulu. Ono bamaze okumutta, omulambo gwe ne baguggya ku kkubo ne bagukulula ne baguyingiza mu kalitunsi. Omulambo omulala gwa musajja abadde tannategeerekeka. Ate owookusatu ye Kiyimba ow'Essenya, ng'ono abadde mutabani w'omugenzi Tamukuze. Waliwo omuvubuka omulala ategeerekeseeko erya Ronald, ng'ono mutabani wa ssentebe w'ekyalo ky'e Ssekaala. Ono ye bamutemyetemye ejjambiya ku mutwe, kyokka n'abalwanyisa n'abasibatulako n'adduka nga kati addusiddwa mu ddwaliro ekkulu e Masaka. Ab'ebijambiya bwe bamaze okutta Kizza Nswa ne bagenda n'essimu ye ey'omu ngalo. Era batuuze bagikubyeko enkya ya leero, abazigu babagambye nti be bagirina, ne babagamba nti ku kyalo kyabwe bafuka abantu kkumi banoonye emirambo emirala giri mu nsiko gye baagisudde. Ekyewuunyisa abantu abattibwa bonna bantu ba bulijjo ate era abanaku ddala. Ssentebe w'ekyalo ky'e Ssenya Mutebi Vincent wamu n'omwami wa Ssaabasajja atwala eggombolola y'e Kingo Mutiba 12 Mulondo Matiya boogedde ku bweraliikirivu n'okutya kwe balimu. Nebasaba beebe okweyinda ne gavumenti eveeyo ku ttemu lino kuba abantu baggwawo. Ab'ebijambiya bwe battidde abantu bano abasatu nga mu kiro ekyakeesezza olunaku lw'eggulo, era ab'ebijambiya batemyetemye ne batta abadde omusomesa wa katekisimu mu kitundu kino eky'e Kingo ayitibwa Mbaziira, ne batematema n'owa boda boda ayitibwa Alera, ng'ono yaddusiddwa mu ddwaliro e Masaka. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka omukozi okugobwa ku mulimu olw'obutagemebwa bulwadde bwonna nga munnamateeka Derek Kavuma bw'annyonnyola. Teeka ya Employment Act liraga emiteeka egy'enjawulo omuntu kwayinza okusinziira okugobwa ku mulimu, naye mu ebyo temuliimu nti omuntu anaagobwanga ku mulimu olw'okuba nti tagemeddwa. Wabula ate etteeka erya Occupational Hazard and Safety Act lirambika bulungi nti omukozesa anaateekangawo embeera oba environment esobozesa abakozi be bonna okulaba nga bakola bulungi nga n'embeera yaabwe ey'obulamu nayo eri bulungi. Omukozesa asobola okuteekawo kye tuyita enteekateeka oba policy okulaba nti abakozi bonna basobola okubeera ku mulimu nga bali bulungi. Tewaliwo teeka ligamba nti omuntu oyo anaagoba ku mulimu nti lwakuba agaanye okugemebwa. Omukozesa ayinza okusaba omuntu oyo asooke adde ebbali nga embeera lw'edda mu nteeko oba si kyo naye asigala ku mulimu nga tagobeddwa, kubanga ojja kwesanga nti waliwo n'abantu abamu abalina obulwadde bwabwe. Entiisa ebuutikidde abatuuze ku kyalo kyaliwajjala mu bitundu eby'e Namugongo mu disitulikiti ey'Ewakiso. Omutuuze bw'agudde mu mulyango gw'eddwaliro eryamuzadde Martin Tandom Clinic y'abadde agenda okujjanjabirwa n'afiirayo enkya ya leero. Omutuuze ono abadde agenze ku ddwaliro eryo okusobola okufuna obujjanjabi. Tawula bulungi mu kifuba muno ne mu lubuto. Wazadde okujja mu ddwaliro lino lyamuzadde Martin Tandom Clinic ekyaliwajjala mu center n'asinziddwa n'agwa mu mulyango, era nakati omulambo gukyali etuuse naye kyalindira ddala abasawo abakugu okuba nti bongera omwekebejajo omulambo gw'omusajja ono, naye ng'omusajja
yenyini yade yerese modwa aliro era gude mulyango mwenyini nyo vila katero mwana mbukusa aliro wano naya wa ntubati denyo nevesa sasa kwa nji ya niva covid lomuna hawa nga radeo distancing vamwe sude omu kubasirikale ba polisi abanonyereza mu bitundu ebyo Benon Ochom agambye nti omulambo kugenda kutwalibwa mu ddwaliro gwekenneenyezebwe yaddenga abooluganda babadde bo baagala bagutwale abademu omusujja n'atambula agi wano kuniya bayi kliniki naye yesanze nga obulamu we nga butono era tebamuteseeko n'eddagala agude ugwawo ku mulyango gwa kliniki n'afa batuyise nga amaze okufa kidako edako umuja okubanga bananyini mufu bagala kutwala bananyini mulambo webali atembwa bade mulwadde kati fwetu tulinze yamani wa kitundu ne kansala baje bakonfa. Polisi na amaje biyiriddwa mu kibuga Kampala ku kizimbe ekya mukwana akedi okutangira abasubuzi abakedde okwekalakaasa ne baggala amaduuka agaabwe nga bawakanya ekyabannanyini bizimbe bino okubabanja ensimbi ez'obupangisa ez'omwezi ogw'omusanvu gwe baamala mu muggalo olwalumiima mawuggwe. Omusasi waffe Sharif Lukenge yalina ebikirawo. Eje ekuma byalo eria LDU ne polisi bebakedde okuyibwa ku kizimbe kino ekya mukwano akedi mu kibuga kyeggwanga ekikulu Kampala oluvannyuma lw'abasuubuzi abakolera ku kizimbe kino okukeera okwesuula mu jjulume bano beekalakasiza ne baggala amaduuka agaabwe era oluvannyuma lw'okugaggala ne bafuluma ekizimbe kino ebweru ne batandika okuyimirira obukuukuulu ekiwaliriza abakuumaddembe okujja mu budde nga bagamba nti budde bonna embeera yandiva mu nteeka. Abasuubuzi bano bawakanya nti bafunye ebibaluwa nga bibalagira okusasula omwezi ogw'omusanvu gwe baamala mu muggalo ogwa COVID-19. Abasuubuzi bagamba nti tebagenda kuziwa era abamu ku bakulembeze ab'ekizimbe kino abasuubuzi batubulidde lwaki bakedde okwekalakaasa. Nze nkuyage tetya ssabo omusuubuzi akolera ku mukwana akedi. Twasalawo ng'abasuubuzi ne tusaba management nti tusasule omwezi ogw'omukaaga n'ogw'omunaana gwe tukomeddewo kola. Kyewuunyisa okubanga ate management yatuweereza empapula ez'omwezi ogw'omusanvu n'ogw'omunaana nga batukako okuzisasula. Kinajjukirwa nti ne mu muggalo ogw'omwaka 2022 ebizimbe ebiwerako abasuubuzi baakeeranga kwekalakaasa nga bawakanya abagagga bannyini bizimbe mu Kampala ate okubasaba ensimbi ez'obupangisa ebbanga lye bamaze mu muggalo nga tebakola. Ku Lwakinana 8 8 y'obujjajja lwa Samayinja. Ze munnabuddu Lukenge Sharif wano mu Masekati ag'ekibuga Kampala. Saba sajja Kabaka maaso moji ebigambo bye byankizo gye tuli. Tukyali n'abantu bangi abataagenda mu kwekalakaasa omwafiirwa abantu obwemage. Abo abamanyi ku byafaayo bya Uganda bajja kumanya nti mu mwaka gwa 1945 nga tukyafugibwa abazungu waliwo okwekalakaasa era abantu munaana battibwa mu biseera ebyo 1945. Naye newankubadde abantu munaana bokka be battibwa naye era ne watekebwawo olukiiko okwekenneenya okwekalakaasa okwo era n'enfa y'abantu abo. Ne kaakati kyandibadde kirungi abo bonna bekikwatako nti obulamu bw'abantu bufiirwako. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kiyisizza embalirira ey'ensimbi ya bumbi 25,000,000 egenda okuddukanyirizibwako emirimu egy'omupiira mu mwaka gw'ebyensimbi 2022. Ensimbi zino zeetoddeko obuwumbi 10 ku nsimbi obuwumbi 36 ez'omwaka ogwayita nga kino nno kivudde ku mbeera eyaleetebwawo obulwadde lumiima mawuggwe. Ensimbi obuwumbi 25 zigenda kuva mu makubo ag'enjawulo okuli mu kibiina ekiddukanya
mpira mwusi yone cha FIFA nga yofufe subira yobu umbi busatu mchibine chiduka nyo mpira mwafrika cha CAF basubira yobu umbi bubiri mwa government ya Uganda basubira yobu umbi kumi abavujirizo yobu umbi buna na ama kuba amalala etabye kulembeze mfaligenda kusasa njirizi wake nsimbi yobu umbi bubiri timu za Uganda za kuteke wake nsimbi yobu umbi kumi mpakeze nja ulobazi semu yobu umbi busatu ate kitongole cha mauli lobu kadebina chinana munana wa mune bidala. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe eza wano. Omutaka Makumbi yalaba omulangira Kimera naye ayagala okumusitula kwe kulagira mutabani we Kaddu oluvanyuma eyafuuka Ssekayiba amusitule era okuva olwo ab'Embogo ne bafuuka abakongozzi ba Ssaabasajja Kabaka. Abakongozzi era be bakwata n'amafumu ga Kabaka n'engabo ye Kamaanyi byaba nabyo mu lukiiko lwe okutegeeza nti bulijjo abamweteefuteefu okulwanirira obwakabaka bwe nga bajjajjaabe bwe babulwaniriranga. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino. Olwaleere ennaku z'omwezi ziri 24 omwezi ogw'omunaana ogwa muwakanya omwaka ogw'2021. Bwe lwali bwe luti mu 1964 gy'emyaka 57 egyakayita eyali saba minisita wa Uganda Apollo Milton Obore Opeto yatandika okwoleka mu lujjudde obukyayi bwe yalina ku Buganda n'okumenya endagaano ezaali zaakolebwa. Kuluna kuluno Milton Obote yalangirira nti yali amenyewo omukago ogwali gwakolebwa wakati wa Uganda People's Congress UPC n'ekibiina ekyakabaka yekake wayi ng'omukago guno gwe gwali gwamusobozesa okufuuka saba minisita wa Uganda. Enkeera Obote y'omu yayanja mu Parliament ebbago lyetteeka ezzibu mwe baasalirawo amasaza Buganga zine Buyaga nga kubweka akalulu ak'ekikungo akaategekebwa mu ngeri y'okulumya Buganda era gye byaggwera nga amasaza ago gabuze. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Bannansi ba Zambia bali muketereekerero olwaleero okulayiza Naggagga Bali Akayinde Ekirema abadde akulira oludda oluvuganya gavumenti nga pulezidenti wa Zambia omujja ng'adda mu bigere bya pulezidenti Kyagwa Edgar Lungu gwe yamegga mu kalulu mu kulonda okuyise. Bifeekera Akayinde Ekirema obwa pulezidenti abuwangudde akabwesimbako enfunda mukaaga era zaatuntuzibwa gavumenti ezibaddeko naye nga ye yalemera mu byobufuzi anti bulijjo obusolo gye babutta gye bweyune ttooke ddene mu ggwaatiro. Bijoto Ekirema ma emyaka 59 nga mu buvubuka bwe yaliko omusumba w'ente agenda kulayizibwa nga pulezidenti wa Zambia ow'omusanvu okuva ensi eyo yafuna obwetwaze nga n'ababiri ku Bolevi mwana wasa ne Michael Sata baafiira mu ntebe. Mwabo binyonkondo Ekirema baayise okwetaba ku mikolo egy'okumulayiza olwaleero kwe kuli ne bapulezidenti wamu n'abaliko bapulezidenti ab'ensi za Afirika ez'enjawulo ssaako abakulembeze b'oludda oluvuganya gavumenti mu nsi za Afirika eziwerako anti bulijjo ekiteeza dde tekyala kasooli agoberera muyini kweko. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gadano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi boolekedde okufuula nabbubi ow'ettunzi ennyo mu nsi eno bwe balangiridde nti bazudde obusobozi obw'enjawulo mu busagwa bwa nabbubi mu kujjanjaba n'okuvumula endwadde ez'enjawulo ezikosa omutima. Abayivu abaasomanga n'abaana ab'effujjo nga bwe baba bamaliriza emisomo gyabwe baleka bawandiisa ebigambo never forget gundi ku bisenge eby'essomero nti obutabeerabira okunoonyereza okupya ku nabbubi bakukoledde ku University of Queensland mu Australia. Waliwo ebirungo ababangufu bye basanze mu busagwa bwa nabbubi owa Fraser Island Spider nga bino nti bigolokosa n'okuzza engulu obusimu bw'obutafaali obw'omutima gw'omuntu obuba busirise mu byenkuba bw'atyo omuntu abadde akubiddwa entunnunsi n'atandika okutereera. Ali wakati mu kintu mu kunoonyereza kuno omugezi ddala Dr. Nathan Palupanti agambye nti okusoomoozebwa kwe bakyafunye kwe kuba nti ebirungo ebiyinza okujjanjaba omutima ate biri mu busagwa nga kaakano bayiiya engeri gye bayinza okukenenulamu ebirungo bino ne babiggyamu obusagwa obw'obula be bannaffe. Amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.